sebo n'omulungi naye bw'atasimayiringa alabika ngeri. Wadde osabye ekintu okisabidde mwezi nga tebakikuwa, kuuma simayiro. Atanaba kikuwa naye ali mu kunoonya. Teri musajja akwagala n'akumma bw'olaba tannakuwa tannafuna. Bw'aba tannafuna muzeemu amaanyi n'essimayiro yo. Oba nnyina benjogera nabo. Ng'olina by'obanja ng'olina by'osaba, simayiro ginyweze, kaddo ginyweze. Sigamba ova kedo. Omanyi kado? Abamanyi kado mwanike emikono. Bajogera batya mu Luganda. Kubanga kirabika tebagimanyi. Omanyi oluyimba lulikamba yamba abalokole bo bagenda kitegeera mangu. Mpambatira Mukama. Yimusa emikono tusinze. Mpambatira Mukama. Nyimuse Taata. Mpambatira Mukama. Omponye. Kati ngereza munga Mukama akuwambatidde akola atya? Mukama nga akuwambatidde akola atya? Mukama nga akuwambatidde akola atya? Kola bulungi emikono bw'oti ogikomyewo bw'oti. Aha. Bw'obanga olina by'osaba omukazi nga tanabi omusajja nga tanaba kubifuna. Omanyi abamu mulimu ekiwuka mu mutwe lubabireeta lw'oyagala owambaatire. Bw'oba owambaatire lwebabireeta kumpi weetunda. Wangi? Abakazi abafumba basimayiringa nga abaami bamaze kuleeta bintu. Weetunda naye weetunda mu magezi. Simayiringa omwami muwambaatire wadde by'osaba tannaba kubireeta. Leka kubanga eyeetunda. Tobeera mulungi gyali kubanga yakoze kye wasabye. Beera mulungi gyali essaawa 2 mwezi. Tuyita mu bintu bingi. Nammwe ene bana abakazi nga balina akajanja. Kale bannyabo. Naawe wasabira naawe oba olina by'oyitamu. Kati bw'osiba ekikookolo ne bitereera.